Yes, ku PROJOURN Media atamatu ebyokulya sente za muhoozi bimuzaalidde akabasa obulamu obugenze. Kankulekere ASP asiimwe akuwe bwino era akutotolere omukulu ono yabimugamba kuva dda nga Kato lubwama tawulira PROJOURN Media omupya subscribing. Gwe Kato lubwama bakuwa assignment yokujja okuvuma Nup. Obwana bwa Nup n'olya sente za Toyota. Rest in peace. Ate gwe wali adda. Kubanga wali mu kukola kye wabasuubiza. Oddaawo n'ozanyazanya obusiketi n'ono omulenzi nyimbu noveri n'ono aveeno. Obwana bwa Nup bwatonyeseza enkuba. Obwana bwa Nup gw'oyita bwawakusaaga. Guno omusana guyaka lwa bwana bwa Nup. Oba obulenzi obwo obulaba obwo. Oba obulenzi busiru. Bwatonyeseza enkuba n'ennyumba n'ezigwa. Ebyo. Gwe rest in peace. Kuba omuntu agenda neyebuuza nimba n'abantu ate Kato lubwama ye batta waaki. Yali omusimbi Kato lubwama oyo gw'olaba. Yabaga amaze nja kuvuma Nup eyo nangi sensible. Ebyokuvuma byaggwayo, abaana bamukalakata, kati ayogera bitalina makulu, n'akola yaawo akasiketi, n'agenda ali oluwombo. Sijja kuwa ku luwombo. Ebyo owedde.